muri de amatanta namasali namalala omusajjo no gayogeza anaki naye katugende maso ne program ngaba bitunyonyode nafe katulebe chidako ensonga sinyango ensonga zo musajja tumwebaze muzulide bulungi nyo aina bingi nyo byayogera ku nsonga za mukazi we mirimu kijja kola center zijjawa n'ebisigadde biringa ebyo banjagala tutuukeyo tulabe ddala omukyalo no mulimu kigwakola tumwebaze byateebereza bituufu si bituufu kiki ekiddakaawo agenda tugamba ki era mukunya bana batubulidde tujja kwatumwebaze tumuddiza obaka bwe asobole okubanga amanya ebifa kuki ku mukazi we ndowooza tujja kyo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 ky
Munagi. Eh, bien, on a vu, on a dit.
omuntu sola gama ngo kino na kino mubira bwao bali manyo bo ino biolese ononya bugambo ko komani nebye togedde tubitwala wanta wala bisikale wano era tubitwala omusajja oli kuba nange machi mayi ndafuna Eni utuja kutuja kubala gana. Eee. Kuzareta. Yedivu. Eee. Obuzi ujo kufa. Butapa kusete. Haa, sende nja kuwa. Kastanga haba mpa sete njiji nawe. Nza nja kuli ilamu. Nino kuwa sete. Nende tuwa nikumia kusete zuka. Eee. Nage nwezi jamu. Nishutambuli lao. Haa. Pandaki. Haa. Kale, kale. Tunavila vivi. Kale. Katisi chunga mechi. Latuwa zenze kusifute. Isonga azuri de bulungi. Ni katinga bonda ba no bafala bwawe. Zinyizo ba no musajja atambula roho. Just imbade kubaganya mu kubaganya. Nange nge je ni mukyala mufuma just imbade kusagisa kusagisa nga be nge woyogera. Isura kuba na musajja. Enze. Anti enze. Simuli nayo. Eh. Enze yaga kuzo mikodo tebichaga basente. Leo bo china de china chivako chitegera. Nani. Mwezo kufumbo. Mwakubeno kufumbo ni mchamani. Mwana nge bade kusagi sabulie liyo kira. Makago marunji. Matandawa gabe. Yemiti bilunji yemiti mdomoni. Kale kangeni. Jiro linda kukule kila pakupoka chai. Jiro uyu wako. Chai chisi. Sinyo chai mkaka. Uyu wa chai chisi. Mata. Hei. Hei ya. Habela yungi. Zembela na kufumbi ya dalimu klasika. Kati. Nianza bebe kunya vyomba. Na ye, wabula mbuli kutia? Wabula mbuli kutia. Ngovude kubiyo kusaka. Na ye, umaishi nebuza. Nebuza, ba, nebuka kufumbo na ye, nebuza, afakaza bali ya bafu na basa, ya bagago babo bachikola batia. Hava inakofu kasende. E. Goina tainamu. Ah, hali ya umuafu. Mayongo kwe langu mayongo waluhu msajjana ye mamu. Just ngu chifana ni. Kumula babu la mingali yao. Bea siri ya sinu yao. Chifana ni. Gana makoko nagunawa nini begati? Ah. Tegali musente. Ulaba msajja atambulo roza angabe langu msajja. Pulida bibi. Kati uro. Nduo nzeka. Chukua gambo genda. Hei, nauri uweka, leo tobe na uweka. Na yule mfumbo. Ni mfumbo. Sina nchia kukula. Mbame njagaro vile utu jira tunyanyamu na yunga ambi ukenda. Hati mene wakana wakonyi ni wakari yule mfumbo, wakari kwa watu wa fumbo. Hati ulitali uo. Tusa kubela wano wetu nyanyamu. Chitekete. Nah. Anyway, as long as we enjoy the day, maybe we'll not. I just want to talk to you. But you never check out this. Never leave your own party to be alone. No one can follow me. I'm going to die. Never do what I was doing. What you mean, Miam? The way I am. Kali lakwanti obudde obukola emirimu obudde nina obutonda naye nandibadde otomanyi naye katomanyi kagende nja kuma nga bwenzizi era njakuda kale kale naye mama tutalina kyakukola kale tofaayo yanza obudde bwo kale sima omuntu yanza okujja otukyalire. Genda! Genda! Dai! Ama tu mwen bobi. Sebe. Mwen bebe tu yan nan nyen nyon be no kwati. Mwen sa wou odim ma taw. Mwen la non. It's okay. Komo. Hey, nga mwen be taw. Bozara. Bozara. Ba ga dey mazi taw. Inda ko so, inda ko. Gwe sigara nani. Soko kakale wa dai. Ori de. Deka. Ba ja kumpuririza linda ko. Dene ka bagana ko linda makaga ange ngo yao nyumisa ko sisiro. Linda ko. Linda ko. Bombita ko ngo gayigira. Bombita ko ngo gayigira. Ke tu ta byonna. Oro zo ko kuita ko ngenda. Osomola.
Sente nyingi nze njagala zijire mu bungi. Buli kimu kijja kolebwa nga sente nga ziweze. Sente gye zirina ye njagala zijenga nyingi za nakwezo. Ngobale nakwezo. Tano bye biki. Nze njagala kulya sente sawa zino nyumize nakutano. Buli kimu kijja kolebwa gwe tokitya. Zi sente kimanyi gye ziri.
Kabla gwe nawe. Kitegeera? Ali. Wanji. Kitegeera? Namugamba nga bwalina ddiiro. Bwalina pulojekiti ekula. Sente zima kiwalinga, baziringa za bbanka simanyi. Gwe tolaba nti ekyo kyekisaana? Zibwe mba njagala kulya ku sente, ku biki. Kati bwe nzijja wano n'onyumiza gwe tolina sente, simanyi by'oba. Oba oba oteesa ku ki, simanyi. Sente zijja. Zijja ddi? Anti kati tulina okubala eby'omumaaso. Sente zigenda kujja. Ninjagala zijje nga nyingi. Obale n'ezimu zikulema okubala. Naku mukaaga? Ngobala majja. Ngobala sente. Edda. Sinze mba njagala kulyako ku busente. Omuntu alyeko. Ne oliawo onyumiza ebikadde binajja dda. Leeta sokolete ku mpya. Obadde ki? Sente njagala zijje lumu. Zijjire wamu. Kirabika. Kitegeera? Nze mba njagala omuntu bw'aba anjagala. Ngonange mwagala ngapa ku ssente, kyenjogera ng'okyampa. Sooka enjako ku buwana omanye nti ono tumu ali siriyasi oba? Kati bw'oba ojjako ono. Anti nkulage nti ndi siriyasi kye nkugamba. Kona awo wansobera, simanyi nakumanyi. Leo ng'ojja onyumiza ngundi ssente zijja. Zirinya nfudu simanyi. Zirikumachiwalinge eri. Simanyi nakumanyi. Katate. Nyera kale ogenda girango okozesaako ezo ziriwo nga n'ezange we zijja. Zirimeka zo. Nyingi. Saagala busente butono. Ogezi bali ennaku ttaano nkugamba. Kale wulira. Mama yo ogenda kumpa n'essaawa zino zenyere njira alyako na ku ssente. Nze zange ngenda giranga we zirinda nga we zijja nga waliwo kye sikolera ye. Kye kibuze ye. Zomanyi bwe mba nze. Kati olaba nina bingi bye mba njagala. Kati gw'oliawo onyumiza ngo tolina ssente. Kye kyobula abasajja nga. Nze bwe mba njagala ssente Bwe nkugamba kino kwata mu nsawo mpe ssente. Wali kisikuwa. Kale oba okimpa naye. Naawe funirayo obusente awo. Nene fune kintu. Ezange tezinatuuka biseera bya kujja. Zikyaliyo eyo. Naye we zinatuukira zijja kujja nga mu bungi era tugule buli kimu ky'owulira nti nga weetaaga. Ekyetaagisibwa buli kimu kijja kubeera awo nga sente zize. Sente zigenda kujja nga nyingi. Buli wajja wano nga mufera. Buli sente zonna z'owa omukazi omulaba wuuyo omutepi muno bwenyini mwetutudde mubakoleranga ebintu mu nnyumba yeeno gyebasasulanga sente buli wavangawo tewasulangawo nnyo ng'omukulu ajja buli waziranga naagirajja sente ziizo buli kaseera beera kumusaliriza sente ndokola zo mujja mumabeera kiki banjagala ku sente wenkuweweeta kikaba nnaki bwetulaba bonyumi. Nze nga siinaamu. Gwe naawe laba n'okagago balayi bulungi. Gwe engoye ez'oyamba. Leka tonkwata nnyo. Naye betoyinayo kasente awo. Opeyo nga k'omutwalo. Wabula gwe naawe. Gwe naawe osaba nnyo ssente. Tekika ssente. Nnyinawo kale nnyo. Omanyi ssente olowooza ddi omanyi gye tuzitereka. Tuzitereka eno mu kaleeta eri. Wa. Eno mu kaleeta. Leka nkwateyo ndabe. Tugende nkwate ndabe. Gwe naawe onyonyogera. Nnaki. Gwe naawe ngobya n'ebizike. Ezo ssente munnange. Ngobya n'ebizike nnyo. Gwe nga tuvaako eky'omutwalo. Tunkwata nnyo. Nedda. Nze mbeera n'ezo ssente amazike kokka. Kaakati omanyi kye ngenda zikolera zino? Njagala zigende zizaale endala. Zizaale endala? Bw'atyo ati? Zino zigenda kuzaala ndala ssente. Gwe byuna bikuwa. Ekikulu kati ziizo ssente nzikuwadde kati ogenda kundekawo wanonzekka. Ogende togenda kudda. Nja kudda tojja kubeerawo. Ogenda kudda ddi? Nja kubeerawo mpola. Olimba! Nze bamala okuwa ssente otamala okutama n'ogenda n'otatta. Ssente bwe zikugwako ng'okomawo. Zino kazigende zizaale. Zigenda kuzaala. Gwe beerawo, ojja kubeerawo.
Wacha kubera huu. Kale, naineta. Walibadeo, netubera huu wanofena. Ah, zika ngendezi huu. Kazi ngendezi hale nja kumaoni, wacha kubera huu. Mbana yechila vina wechibi ugula. Hei. Hei, mama, lantu bazi. Oye, tumwe bazi kwa nuko zisa. Olida. Onibau. Nyo. Nembeleze. Kwa gavuli yao muda tibu muda tibu tibu. Omkazi aina na woye. Kano busa kwa mchimu ya garaji. Sendo zona zona zoi na wali wado mkazi wamu kwa namu ya makanga tumwe wa zekali. Nusara wana mfuni la gavi. Ni wali mwa. Nusara kupaki la mkazi sana atazala. Mkatazala mwenye se kubali. Chona na nchima nchifidia kutoka. O msati yono kumanya. Yalingi ya yomu loge. Buru ya dange waka. Labamu kunya sendi. Buda wa notane kakumpewe, tangotumpa na wadesite. Kati nukate, chengi gama ndi serious, kupa sente naze nazo. Sente yenze kati, chitege ya? Kati lita sente. Kale sente ni kienda kuwa. Chichi, sili za guwa hawa. Sente za guwa hawa, waleke mtuwa lukumi. Umaitu ino kulia kumele nunji, olia ogo, mala yenda kuzizo, roza zimala. Ngo sente mtuwa lukumi, mjile, mjile mbuna kurumu. Iii, tu ino kulio brunji nao. Ngo mtuwa lukumi, mjile mbuna kurumu. Iye. Zuguwawu, sukari. Mbuza wuze china. Hali tuwaguze sukari, tuwaguze na sabuni bulichimu. Kalibiri wabe walese. Uno zoo zero uwa na bugaru. Sente zena zena zuku. Tikine chukuru kwa tamfoto. Mbuli lebo nginje nchisente zabwe nzebwezi. Sente nizuguwawu. Ino kumbula nga. Tuwa nishige chigena maso. Sente tuwaguze seza, tuwaguze kwa sabuni, netugula kusukari, netugula kwa bulichimu. Hava na baino ugenda kusomeru. Nemechara, sina kutegera. Ale ni nga mvuma. Uno wana mvuma, mkana baka mwenyini mamvumida. Na mvuma, uliku siru, njaga la senti. Nenga senti azimuvumida. Ziende weda kupangisa mwenye mwokula bilida. Azimujemu, ale ni azigabili tumwebazi. Pensa kunga mantisente za wedewezi na kuwade mtuwalo kumunguni. Muziru na kumunguni zigu wawo. Kutegeza senti ni juu zituwalo. Uwezi tuwale wa mweyo, ni juu kuli wa yewamu. Mama, na hatu kano ukuluwala. Ngigolie, yononya na senti za kumuweza ngo sizilabu. Achika kati mama wevaya tu kano ukuluwala. Katinonga ni kwa sezi senti mtuwalo kumi ningamba. Katinonga mati wazima demu na kusijia sikisinga wanga. Amnye te senti na kolachi. Senti na sindikia umama vademu luwadi. Kubila. Paulandi vadenga mpulila. Ne katubano nga mbebe. Chitegeza senti na ozite. Kanze mpulila zivoteka senti. Kati mpulila nzijia tuka anu atike weyombi. Katuwe yombi ya vichi inga sente inga mazi uyono na yono uni. Sasino nga manti mama umuluwadi. Mama umuluwadi katubwachi. Bwache zi sente tuwa kuteko nga manti achini mama angi abade umuluwadi na mwade na tuwasika zuzesti. Zawe deo. Ni hatuwe nodi yao limbabuli ini. Ate bade wezili. Zona zibade zawe deo. Kukubila nesi moto ya gara kuwa tamaba. Kwa uwele yu mama tuwe ya gara kuwa. Soko mburi ya yuteka sente. Sente zuziteka wa. Tumela tuziri de. Zumela ziwe deo. Ntualo kumi. Sente zoi na uzi teka. Zesina anokuchikiza anomulundi na gumu. Katino mbanga nina sente kati sazo ndabanga siwa na kujua sente nizikuwa sa nizikuwa. Ah! Sipi ya wano mchala nzawa. Sudana kumisobira. Iyi? Kenwele tuwe weka anga wabichi yondu ndage mitubitate gerikeka. Uwa imbuwa wani mbuwa mpozi wafunye yomulala. Nafunye yomulala. Ndave njeri jo njeri jo mbea tuweza kumayanti nzee bawe nyini. Zia kuwa sani kuteka wane wanga. Umanye mwami.
Nkubulire. Mbulire. Sente ezo. Ate no nsawa zino njagala nyo sente endala. Ezaji. Iyi anti mama mulwadde. Nino muweleza mukyalo bamutwale mu ddwaliro. Mukyala ndozeze zinakwate zinzo kubanga zimbala. Ah ah. Sina kati no kangambe cho sina sente. Gobusaje obwabu chobula abwantama. Ekyumira. Kati ndi bisimwa kuno ngiseza. Ado kumanya kasajja kano kajoga kano katumwebaze. Kati nene ngambe. Kati manya chiti atenge ngambe chikwana. Mwana banga nze wano nga nyingide wano. Wanyo kunyaniriza bulungi wende je bakwala mu msaji. Sita nonga manje. Mwana msaji so kulaba. No ndaga bulungi mkwano. Kakata tibwe yo basikwe bakola. Ati kati ne sente lozi je sente choba doyo gera. Sali ne nomu tabada nsubiza ka sente. Nanga genda kunsindikira ku sente. Sente tuzeewo. Buli lunaku ngala bagenda kusindikira sente, buli lunaku ngala bagenda kusindikira sente. Nsenkubulira, eh? Omusajja bano obwavu bwantama. Singa mumanyi ng'omwantama. Nsenkubulira. Singa tubadde emyonde, kwankwatako na kunkwatako. Saa zino nze nkubulira kati. Bagenda kunsindikira sente saa zino. Kuwe sente ogende na mukyalo, gye bagamba genda kulaba maama omulwadde. Kitanga ogumiikirize. Ebiremu obenga omuntu oliwo. Tonkwatako, totaba na kunkwatako. Oba ono omusajja oba yabaki? Nsenkubulira mami. Sikwe bakola. Sikwe bakwata abasajja. I'm going to go to the center. Okiraba ato sanyuke sasa ndabo biyondera munenga bandi ngo biyondera mu bachi cha kitegera zendeka obo sajyo bwa ndeka oba wabachi ndala we twanze kampuri sokobire sokankobole na ngere mo sente ze kubira bagenda teka ku sente kati ku sindikiro gende mu cha wendo sanyuke kitegera ngo ngaka kumanye nawe ngo kumanye ndabo chikwani ndabo chikwani chikwani kitegera Alright. Eh, arogwenzo ulo no bwachikacha waguru banna. Bwachikacha waguru abasajja bafera banna abo bamuzungu yasudde golodi. Tumwebaze semino badi didu dajali mbo kazi jeri. Ochitegera. Nachoni nembo mulaba byali mu rose. Sakole danka nikwe gamba omuvyo gujudde wano. Neka tugulinde mu wiki ejja ku lokusatu. Esaba nga bulijozi bera bijo jakubo bifuna byonna. Tujambi sotinga.